Leero nkoledde wano ku E-Corp. They do it smart. Abankuba ebifaananyi. I'm the brand ambassador of this company. Wadde nga obusente bampa butono n'abagayi banyongeze sente. Tugende. We are happy to receive you. Welcome. We are happy to receive you. Welcome. And we are happy to receive you. We are happy to receive you. We are happy to receive you. Welcome. Ambanyaniriza abafani, manyaniriza abantu buli omu avejaji. Ogambe mama, ogambe jjajja, ogambe kkojja, ogambe kkojja wa jjajja. Nti Shamimu ayingidde okutujjako stress. Buli lwa Monday nabagamba ku kitonsa. Tuwanikayo obuntu nga twejjukanya waje twava. Bwakwejjako stress. Twakolanga bikyedda. Biki bye twakolanga kati tubyejjusa. Biki ebyedda bye twakola ngolaba kati byakumalira budde. Kiki kye wakolanga kati wokijjukiramu ogamba obukulu bwa nnyamba. Ngolabira ddala namno gamba abazadde batwefuniranga ya Rabbi Mukama. Nze Shamimanja eyavaamu omusaayi omungi. Omukazi ateetiitirira, omukazi neeriira nkoko yange bw'oba olina enkoko z'olunda nzikolako obulumbaganyi. Ndi enkoko wonna wengifunidde. Kitegedde. Njagala okubategeeza nti mugende musubscribinge, mulikinge. Page zaffe zonna mu kitonsa yakomawo tuddemu tulaga amaanyi tulumya abayaayi. We subscribe, we comment, tulikinge. Mugende page yange eri personal Shamimanja olikinge ebintu bino bubeerayo. Bakateekayo ku kitonsa buli lwa Monday nange nenkateekayo ewange. Bunyumirwa kwejjako stress. Omanyi kati engeri Uganda gye tuli mu bintu ebya lockdown, abantu baba banja renti, abaana bali waka, abaana balya, abaana bonoona. Tetulina sente zisasula ba maid, kati twabafuula mikwano gyaffe, twabafuula ba Luganda. Nti we tunaddamu ne tutandika okutandika obbasasula ng'owulira omuliro. Naye ku ssaawa zino tulina bambi sente zaabwe kati ba brothers and sister. Nene lockdown weggwa basigale nga ba brothers and sister bannange. Obeera wano e Uganda ochunya maid kyokka nga olinayo sister wo naawe yagenda e Saudi oba yagenda e Omani naye akola kyekimu bw'owulya nga bamukinya n'oyomba kyokka nga nawe gw'olina eka omusiibya ku miggo siiba ku mpi abakola kino ng'okubena okyuka eno ng'olwenu ng'amanyo gonna gawandagala. So n'olw'ensonga eba nembadde nsaba twebereremu ekirala tulina omwana gwe tuyamba bamuyita Swabran Nakintu. Alina ebituli 3 ku mutima, mwaka gumu n'emyezi 3, yeetaaga sejare, yeetaaga emitwalo 3 egya $. Bw'oba olinayo organization yonna, oba olinayo akasente, ffe campaign twagitumye $1 donation. Ne tugibaliriramu 5,000. Otuwe 5,000 ezo, ne tusobola okuyamba ani Swabran. Ku page yange kwebiri era kuliko n'ennamba z'essimu z'osobola okukola. Kyogera bugezi ku page yange Shamimanja n'oteekamu n'obuuza, oba n'ogenda ku page ya E-Corp n'obuuza nti omwana w'okuyambibwa ne bakuwa ennamba y'essimu, oba n'ogenda ku page ya Kitonsa, oba n'ogenda ku page y'Emboozi z'Amarwa. Nabwe ekityo neebaza media houses zonna n'abantu kinnoomu abavuddeyo okuyamba omwana oyo. Nti mwebale nnyo bambi, buli omu akoze kyasobola. Abantu b'e US munda z'omutima mulumizza abayaayi, muweereza ssente. Ne mutulaga nti ddala mutwagala kullo. Abantu b'e UK, abaana abali e Saudi Arabia, abaana abali e Oman, abaana abali kata ensi zonna nga abaana Bannayuganda muliyo nga mukola bambi mwebale. Abantu abali wano e Uganda, thank you. Nsaba Allah abaddizeewo. Njagala okukowoola Safina Jasmine muli Canada. Mujje tuyambe omwana ono. Njagala okusaasirako lawyer waffe, my lawyer. Abdul Wahab Bukenya weddira Ngabi. Ba Bukenya bangabi, bangabi. Kale wagenzi n'ogwa ku accident. Mpozi wawasa. Wawasa n'ozaalayo ku mwana. Kubanga wewate wawasa ninawo omwana wasenga gwengaba. Nawo omwana wasenga gwengaba. Mutochi. Abdulwahab wona je nina emisango gye ntandise okuzza. Juzi nali nziziza omusango awo ne kunoonya nga sikulaba. Omanyi njagala owone nti ate emisango njiddemu ebanga nti wagwa ku accident kati neeteeka ku pause. Eshegedde ndi ku pause ya misango kati gwandwisa.
Gombuli abulizi nti owonye nenyiga pule. Sagati. Olwaleero ndi wano okwemulugunya ku bintu ebyekisiru abazadde gye mwatukolanga era ndi wano ngenda kwemulugunya ne ku bintu amasomero ate kye ky'amasomero babasomesa abasomesa Katonda yasoose n'abawa punishment ya lockdown corona amasomero bagenda gaggula ndowooza paka bwagaguzi si bubi siraba omusomesa mmanyiira najja mu comment wano naffe tetukola ffe nze ndi artist tukola wa kati ffe mulowooza Mungu yatukubye muggo gwaki twamukola ki naye mmwe mwatusomesa missionaries banyambidde mumanyi nasoma missionary nensoma Napoleon nensoma ebintu bingi njagala mumbuli ebyenyambidde wakati wuuno ndi mukwasama njogera okuva ku makya mpaka kiro ekyo mwakinsomesaawa laba gyendi laba ebintu byendi mu Mukama Katonda omwana wakutunuulya n'agamba kiki kino naye nga twatulanga mu kiraasi nze waawe natula mu kiraasi mu senior 6 ne bandeetera pepa y'ekooni nga sirina kye mmanyi ne ntunuulira ekooni ng'alimu ebibalo biyitirivu kati ebibalo mbikolerawa bannange nsaba gavumenti mukyuse mu sirabaasi fe mulaba twamenyeka nnyo ne tumenyeka ne Napoleon abaani abaakola wano abaakola gundi history waki Nash bane bakola Nash n'okwata ne baleeta olupapula nze golaba nali WhatsApp nnyo mu Nash ate mumanyira mpola ze baleetanga gundi ki eno rimu y'empapula nga babuuziza ebibuuzo bibiri n'empandika ku rimu namba gwe gamagezi ge nalina ndoozera kati ge ganyambye n'okulaba nti kati muli awo byenjogera bye mukkiriza okitege nawandikanga ku gundi eyo njiyise nti syllabus rimu ku rimu namba questions 2 Nash kati bana bakolanga Europe abana bonna bakola European history ya Europe abakola Europe bonna balinga befuula bagezi naye nga basiru buli mwana yakola Europe ekirala abaana abakola PCB stroke math mwebasawo mabulongoosa mukola mulimu ki mubeera mu malwaliro kati abakola surgeries era njagala okumanya abaana abakola PCB math ninaye abakola PCB math munaye nga sibasawo nze obwongo bwange bwangambanga nti abaana abatidde abakolanga PCB anti bagambanga nkola PCB math PCBM PCB ye yali yeyo PCB geography yaliyo anekyo bayagalanga kiwa stroking nga tibyalingako ebyo ninaye abakola PCB math nga kati basomesa naye kati bw'oba oyagala otegeera nti obusomesa bubi lockdown eno twabagambanga bannange obusomesa n'okuba aba abayimbi kaleko muzikwata ne muziteekaku gundi ne babasasula YouTube naye omusomesa abasomesa mwatukolako effujjo mwatukuba kibooko ani yasoma ne batamukuba kajegere ne mugwa pepa abasomesa ne basimba line nove woli nofuna nofuna nogende woli nofuna nga mwagudde ne bonna ne beekuŋŋaanya ne mbuuza nakati omusomesa wa geography nkuba otya nga nagudde math nga naye wamugwa omusomesa najja nakuba nga munne yamuyise nti jangu ono tumukube yagudde pepa ya math naye nga naye bwayiminya n'omugamba tukole math test ngwa naye nakuba kibooko nga naye alimu abo abaakajegere njagala abasomesa mukitunulemu kye mwakolanga kyali kituufu oba kyalinga kifu onjagala omwana yenna avenga wasomako edda bambina ebiseera bya 2000 kati omwana watakoonebwako abazadde bedda ngani bagambye lero twejjukanya abazadde be batukolanga n'abasomesa omuzadde wedda n'okola ne bakuloopa buloopi mbu watoloseeko omuzadde najja nakuba pale asembo nakuba asembo nakuyitayo nakuswanyulya kibooko mu maaso ga asembo abazadde era kati ndetulamu neŋŋamba banange obukulu bwa nnyamba ŋŋenda yonna gye ŋŋenza okusomera naye mba nga sisomye noŋŋambako ngani nga fees bwazinsasulidde tuition anti kati tumuyita tuition
tishoni nga bwamunsasuliddewa mwatukolako effujjo banne eritalinga ddu omusomesa nakkuba n'ozimba ebbina nerizimba nga tolina bw'otuulira noddeeka maama nagamba funa amazzi wenyige bakkubye wabadde ki munnange twagudde pepa nakkuba kibooko abazadde bamwe babakwasako ku basomesa omanyi waffe yatukwasanga abasomesa n'agamba oyo omwana wo kitwale nti gw'omuzaala ne bw'aba alina kyakoze tondoopera mbadde nsaba muyise nga mwana wo bw'ogwa pepa yagambye pasimaaka eri ku 6 kati gwe bakwasa omusomesa pasimaaka odda wafunye 62 n'agamba oli mugezi nnyo kati wano wasiriwaddemu gwe ngenda kukukuba abalala abazifunye tabakuba n'abagudde bakuba embogozi ezimu ezooli eyagudde olw'okuba gwe maama we yakuwaayo eri ng'ekiweebwayo esegeera abazadde mwatukolako effujjo otunatuna munoga nojja ng'osse socks abasomera Kampala High mujjukira embeera eyo omanyi nze nasomerako Kampala High pazimba nabagambe nasomera wa nabadde nagambye Nairobi abasomera ku Kampala High ng'ekyali mu Aga Khan vako eno eri wano ku Saapolo ngamba ya Aga Khan naye nze saagala ate munkuze nnyo nze nasomera mwene ya Saapolo kuba neerabye nga bate bwe neetwala mu Aga Khan mu Aga Khan mwasomerayo bano bagundi b'Erias Lukwago muba mugenda kumbali emyaka gy'Erias ate Erias takwatikako emyaka gyali musaagala ate mutandike kumbala nze nasomera mwene ya wano ku gundi Kimberley Road tali Nairobi eyo njagala neteeke mu kiraasi nga temugisobola okitegeera nga naye munaaba mwagala kummanyiira munoonya mummanyiirira ne wababula kuba njagala njogera enguudo zonna ze naliko nga teziri wano okitegeera njagala nkugambe nti nze waliwo omusomesa eyatutwala otukubira ku kkubo Busungu nga twazizza omusango natuteeka mu kasana tukuba twali gundi Madagascar omusomesa natuteeka ku twali Madagascar pazi Madagascar capital city yawa si Somalia likagwata sekanganye nyizo gamba malina nga ndi Somalia ne wavuga emundu okufa obufi mtegeza UK tidako Madagascar aba ya Somalia no ate sijja kwekakanya bwentyo kangendeke UK publicioni nakalaba ka film kalimu publicioni publicioni si bana bagonde ba Philippine no ta Philippine nedda mukwano sijja genda nyo Philippine bampi bulala nali gundi Florida mujjukidde bali bamuyita teacher Betrina nga oli omukazi wa tabu okumanya mu America wabangayo ebibonerezo omukazi ng'omanya akasandikira kapeeni ne pipa ng'okima amazzi nojja n'oyiwa mu pipa mpaka weenajjula oba ogijjuliza wiiki paka lwerijjula ate ng'abaana batuuka ku swala bagasalinamu ne bafuna wudhu bwebwe obukambo bwali mu America nze gye nasomera Florida gondi St. Lawrence Avenue waliwo tabu nnyo balaba obusungu bubatta njagala kuba balamu kamanyiiro oli agenda okujjogera kategeere nti emboozi yange naye tebigatta onyumya bye simanya Kampala Road nyumya St. Lawrence Avenue eri Florida chlorine omanyi nina bakwano bange bangi bali mu America n'abalala bali UK abalala bali Saudi balala bali munsi ez'enjawulo nze siri waawano kati nina brother wange bamukinya nnyo ku ssomero ngali Istanbul kati mbulirayo weewo ngali Istanbul omanyi mumanyi nze mulowooza guno omwaka naawunyika gwe kuva we natandika emboozi yange muwulire emboozi gye nnyumya Nairobi Florida kati oyinza otya okummanyiira kiba kitegeeza tuli awo mu mwanya ku mata g'emikebe
Bako bino bye babanywesa selira akane mugejja amatama. Ffe tuwanywanga amata ge Kenya. Omanye ente ze Kenya si ze Uganda. Ente ze Kenya tezirya bisubi. Ente ze Kenya bazifeedinga matooke na nnyama. Oli wadde okuwakana. Kuba eriwe Uganda wala omanyi kimu nti ente zirya bisubi. Ffe gye twalinga zirya matooke na nnyama. Kati gali amata g'emikebe ge ŋŋamba. Ffe tataffe yatuleeteranga amata g'emikebe ago. Nga n'omuzigo sirya muzigo bayidawo. Sirya muzigo. Naye nga baatuleeteranga omuzigo ne gundi kwenca mwanya ku kwenca. Mwe emyaka gyammwe mwanya ku kwenca mmwe. Kwenca oli gino vva kuono Sunsip gwe babawa wano ne mutandika okukala emimiro. Ne mulwala ne kansa w'emimiro nga muli ku Sunsip. Mufune obudde mukole Love for Adventure. Mufune munywe kwenca oyo mulungi. Oli gino yinza mujja Kenya si wano era gavumenti ne tukozeeko effujjo. Wonoonya kwenca wano bakuwa Sunsip. Bwonywa gundi wa wano minute maid wa wano si owe Kenya lanze nnyo owe Kenya. Owe Kenya yo yaliko ekigundi kya black. Aliko black oba aliko ne gundi ayina ne flavors. Ne flavors zaabwe size zine ono owaabwe minute maid waabwe alimu amata. Kati owe Uganda miyembe peke yake omunywa ng'olina omusaanula emirundi 18 nga tannamulunguka. Kyovola nze ebintu byange byonna I do Nairobi and Newcastle. Capital city ya America yeche. Capital city ya America bagiyita batya? Boston. Capital city ya America chechi. Newcastle. Mukimanyi nti America ina esite nyingi. Aina Manchester, Newcastle, Florida, gundi gye baali balwanira bana abaddugavu. Black Lives Matter. Kati Boston gundi capital city ya Bungereza. Nkijjukidde kuba nina mukwano gwange ali Boston. Capital city ya UK bagiyita Boston. Kati bw'otunuulira embeera eri mbadde mbagamba ki? Atubadde tukyali ku mbeera y'abazadde gye batuyisangamu n'abasomesa. Abasomesa babafumbiranga akawunga nga kasiike. Nga ffe akaffe ebijanjaalo byebino ebyo bagabye mu lockdown. Ebijanjaalo bebawa abapoliisi. Buli woolaba ka police post ke Uganda oba poliisi nnene oba station oba post ebijanjaalo byabwe biba birina kkala 185. Ate ebyo bye twalyanga mu masomero. Nga tambwe begenda okuggwako akawunga ba headmaster ba nanyini masomero. Akawunga kafuuka chachu. Kirije muri okola ebibuzo nga bukyali ne mudde ewammwe agamba kana akeeru kaweddewo tusigaza chachu. Ate chachu oyo mulungi nnyo eri obulamu bwammwe akakayero. Lwakuba abantu mubitabula akawunga ka yero ne aka pumpkin bibiri byanjawulo. Waliwo akakayero ke baba bakubyeko akagundi kokka akamu akasooka ako. Nga tebakakubye nnyo. Ne wabeerawo pumpkin ak'ensujju. Oshegede ak'ensujju kalala kaba kalungi ate bakakola muna posho. Bakakola mu porridge. Hey! Kati kano akasooka kano ke bakubanga kaako ke baatuwanga. N'owulira omuliro. Abaana ne bayitawo nga toyi bagirambulanga abalambula omuzikiti. Bananyini masomero buli batabbu. Tubasasula fees ate ku tambu ebe ekomekereza ne mutuwa chachu. Oyo chachu bamuwa nkoko. Naye bananyini ensomero bamutuwa nga yiri bakyayina kyatukolera. N'osokola babana toyi bagirambulanga abagenda mu jjana. Tava mutoyi. Efujjo lye bwatukolangako ndowooza kati mutegedde. Mutegedde kiki ekigambo okuba omusomesa. Naye nga abasomesa bambi mbaagala nnyo kuba mwe mwatufuula kye tuli. Mbeebaza nnyo olw'omulimu omulungi gwe mwakola bambi mwebale nnyo mwebali eddala. Mbaagala nnyo abasinga basomesa mikwano gyange bambi. Ne baganda bange abamu basomesa. Naye mba njagala obbagamba nti ebintu ebimu bye mwakolanga mu butuufu byalinga si byansa. Simanyi abasomesa b'eddo babaalingako mandwa ki? Oba baalingako mizimu ki? Enkuba gye mwatukubangamu nga mulinga gavumenti beesasula. Saabategeeranga nga ate ffe twasomera mu private schools si gavumenti.
ate gavumenti nga tezikubanye naye ng'omusomesa wa private akubobanga abalayo musaala banaye mwatukubanga emigga egitali gya bugunjufu somesa nakuba nakuleega ani bameka nga tebakuleegangako baba tebakuleegangako subscribe nze nkutye bwe baba bakuleegako subscribe nga ate sharing erumya abayaaye sharing commenting eno commenting obalumye kuba eri nga bakuleega naye nze nayagalanga nnyo bandeege bakuba lumu emigo gyo n'ogiwulira lumu n'omanya nti ogenda kukaaba lumu naye bino ebyokukuba ate n'ovaawo ate n'okomawo tebyanyumanga abaana abawala abasomeranga mu masomero g'abasiraamu mwenna abasinga mwajjanga nze nalowooza mbalaba kati neetegera nti mwalina bubina bannange mwesabikanga omwana ajja n'agula esweta 2 ng'emu yakwesabika endala yakwambala ffe twalina mukwano gwaffe nga tumanya alina ebbina ddene naye olunaku lwe baamugjayo ebintu bye yali yeesabise nze natya ng'omwana alina inchi 4 ey'omufaliso okumanya abaana baali battapa inchi 4 ng'ataddeko n'esweta nga agusiba bw'ati n'abanga amayiti ne bamusiba keera ku makya buli lunaku yeesiba omanyi emirimu abaana balowoolezanga essomero banna okeera ne weesiba inchi 4 ku bbina oba wa tabbu kibooko naye nga abasomesa mu mwatuusanga abaana awo omwana okutuuka okwesiba inchi 4 kitegeeza essomero liba likaaye lifuuse gundi bagiyita batya balakisi y'amagye kyova olaba abaana bedda okusoma kwatuukanga ne kubatama abaana bedda abasinga ba first borns bw'oba obalaba buli family gy'osanga mu first born abasinga tebaasoma okujjako nga baali batwala abaana babe mu masomero nga lemozanized nga moozeeko mukitegeere emboko teyali y'amaanyi naye ffe abasomera amasomero gano aga wansi yalabbi Mungu mwatukuba naye tubeebaza mwebale nnyo nti kati tubayitako ne tuwagala obbajjukiza omutundu yali seriraga ondabye nze gwe waswanyulanga kibooko kakati obadde ogamba otya ttica nga yagala kugampaayo omutwalo najjukira olunaku lwe yakuleeganaga tewali muyizi ogamba otya bannange ensi eno muzeeyi otufuze weebale kale emyaka gyona gye mbadde ku nsi muzeeyi gwafuga wandingulidde lwediraisi nno nenkuvaako kuba ate bonaaba togiguze nange nandikufuukira ekizibu aye n'olwensonga yo ngenda mande eddako era musubscribinge musobole okulaba kuba ninayo operation y'abasirikale njagala okubanyumiza emboozi y'ekkomera mubeereeko kuba ate anasiwa emboozi y'ekkomera oliba gwe wawulira kiggwe byemulina okunyumyako nga nfudde ngenda banyumiza emboozi y'ekkomera biki ebigenda mu maaso mu makomera ga Uganda biki bye bakola abasirikale bakola biki beeyisa batya naddala mu kaseera kano akakafyu ekitekedde subscribe kitonsa mande ogenda kuba buno obulaba olwokutaano sikeeti mugende ku page yange Shamim Manja like comment share just Rashida Veils and Makeup mwagala ye mukyala ankolako bannanga abanoonya omuntu nga ankolako makeup leero si yankozeeko leero ndi kunnakyo Rashida Veils and Makeup ECOP beba managinga beba nkuba ebifaananyi sponsor kigwe neerabidde awo ng'agenda kunsasula nga yansasula ssente ze n'enziryaga ng'agenda kujja mu kabokisi atannangire anyways musibe bulungi musule bulungi lockdown kafyu yafuuse kafyu banna abasajja bakwata ate ne batusasuza ssente empitirimu so twebeereremu tukeere tuddeeka twambale masiki tunaabe engalo keep social distancing Shamim Manja omu bw'ati yavaamu omusaayi omungi neddira mutima omuyanja banzaala Masaka gwe kirumye ng'ojjo neetondera bye basibu ne banyabo tubaniriza nnyo mwebale tolina byakukola genda ofune ku byokkola njagala okuwoninga abayiseeko emmanju nti mulina ekyetabo kye mwatulekeddeyo nga neetaaga mujje mu ki Mati tata. Mati chito. Mati tata. Sole. Mama go kaba newe batakubye. zuba Sole. Kale.
basaba ne bajjabo mwebala okutwagala mwebala okunyumirwa mwebala okutuwagira tubwerabira nyiga wano kapesa ka subscribe osubscribinge obeere nga ate oyongerera ddala okutuwagira kigeeko akaddaako kakulu nnyo katwongerako kyamaanyi ate naye kakuyamba nnyo nti kakuyamba okumanya nti bakitonsa balina kibataddeyo ekipi temwerabira mutugoberere ku our social media bundles zonna platforms the Chitonsas follow us like and comment motoka agebbeeyi bataata ne bamaama tebaagalanye follow us